Wazalisako ku mukyala yazaala Timba. Namujja mu kirigi ng'aluma ebiduuse emulago olwo ne bakaseera ako nga basawo bajja nnyo wano ne bandekera gulafusi biki ebikozesebwa abasawo ne baŋŋaasiye bwedafuna musawo munnaffe bamusingana kigudde wali ate nga bali bamanyi omuwala ayinza n'okufa era omuwala gyali ne Timba bamutwala kanaye yakuza olubuto ng'abakyala ng'obeera nalwo ng'olubuto bwa bulijjo naye kintu ekibaako mu kiba kyekulungi aterogenda n'agirabako omwana gwe yazaala nga ye gwatwalamu omwana omukyalo si yali owawaka naye omukyala gyali n'omuwala gyali yandukira ne ku musawo wanaagendereza naye bagamba okuzaala Timba yava ku ki Katonda yaleeta kireeti naye nga mu famire omwo mulira bali engeri gye baasabika abantu abo bagamba yaliyo Timba yali azaaye azaawuse Kato yali azaaye azaawuse yali mulongo Timba yali nnongo era babayita balongo kubanga omulamu ye babiri engo ye Kato naye banna Nowengo naye wali omuzaalisiza ate oyo Nowengo muzaalisiza kano tolulubuleke nga ndi wano muzigo guli okusembayo kati Owengo wamulaba otya wagiraba otya mbu omwana eyasembayo yali naye era yazaala babiri era baali babiri lwaki bazaala babiri simanyi kizibu okubeeramu kyokka osi ate omulago nalabako era itwa munange yamulekera nga nfiiriddwa ye bamugjamu ekinanga nga kireebera naye nga kiranga masavusavu ninga olutu bwagenda tuka n'emyezi omwenda ennaku zino nga tetukyabiwulira naye nga tebikyawulikika abedda baalinga bagamba malogo ge mangi bamusibya nga byaliwo okuva edda era gyebiri kati nga tetukyabifuna nnyo kati olwo wa Timba n'Owengo bo bati okyabawuliza bwewazaalisa bajja ne bakulabako omukyala ebiseera biri yali agenda ndabako naye era muganda we twabadde naye mu kuziika nabadde mu kufiirwa yakubyekubye najjandaba kanziikirako kibuwawulira otya ng'ogirabeko Timba ffe tudduka misi naye nze nakuma era n'okugireka mu kisaawo nze nakisikula ng'abasajja batidde tugenderawo mu mmotoka ate noweewunya omusajja yalina amaka nga tagala kumanya byamuzadde ate mukazi we yali mukyala w'ebbali omuwala yali w'ebbali yazaalamu omwana ate Katonda akola ebyamagero mu bintu ebifaanana bwebyo owa wakati alimu okukikola ate ng'ofunyisizza ebbali era kubanga basinga bazadde bungi ebbali abantu tebaagira ensango dogo tebyaliyo maama we waka awulira omukyala yazadde taata w'omwana yazadde ebbali omusota alaba n'ekyokukola omukyala yamulabako omukyala w'omumaka ojja we yamulaba kubanga oli omuwala twamuleka mulago yakosebwa Timba sitole za Timba tutira ddala Timba